Mikwano mukama yebazibwe mwansibye mutya abasiraamu salaamu aleikum kansibe nti buli omu ali bulungi munzikiriza ye naye ng'ensonga endeese tufunyeko munnaffe ng'alaajana okusindika ssente nga mukama we atuuka ekiseera n'akola ki n'abikyusa. Kale mukama we akola mu ofiisi kati bw'amuwa ssente nti ayisindike e Uganda atuuka n'atayipinga ebipapula ebifeeke ebipapula nga bumanyi nti ennasa naye basobola okukola ekintu ne bakulaga nti kyekyo naye nga biri feeke ng'essente zituuse mukitegeera. Kati n'ekirala kati agenda okuzibuuza aba famire ye ssente muzigyeyo nga bamugamba ssente tewali naye ng'omusajja agamba nti ssente ki ssente zigenze Uganda naye nga tezigenze. Kati n'atuuka yakikola bulungi myezi ena ng'asindika bw'atyo ssente nga ssente zikola ki ate nti tezituuka nga ssente omusajja aziba omanyi ne waliwo bawalabu banange nga nabo babba ssente. Nze lwe nali e Jordan nagendanga wansi kyanyamba nagenda ne bbaaga bbiri handibaaga yali nnene ne school baaga. Kati lwe nakirira wansi nga anti naye nsula waggulu by that time ebintu yaŋŋambireka waggulu kati ssente zange gyali kuba mwezi kumuba myezi ebiri nga nzitaddemu eno school baaga nga ngaddewo n'akafukulu obusumuuzo nga nina gye mbukwese mu ebaaga naye omukazi teyasobola biraba naye omukazi yagenda n'eno yagenda nga ndi wansi nga neebase n'akebera eno bbaaga yange ey'omu ngalo naye nina akagirita biki ye n'abikeberamu byonna kati osinga yasanga ssente teyali zibbye. So waliwo bano abantu ababba ssente naye eri ebbaaga teyakiga kubanga yali closed ate nga tasobola gigira kuba yagenda n'abicekinga naye n'alooza nti sijja tegeera era saategeera mpaka ng'avuddeyo n'aŋŋamba nkoze eki kati naye naye nzikwese wansi. So kati bamikono twegendereze engeri gye tuterekamu ssente zaffe tube beegendereza. Ate n'ekirala obuzibu osindika e Uganda ssente bazibba kati awo simanyi naye osobola okugula akawunti wano eno n'oteesa ne bakamaawo n'ogulawo akawunti ne ID yo bw'oba n'obeera ng'osindikayo naye buli mwezi baba bakuba nabo wali mu UAE baba bakusalako 26 kubanga nabuzaako boosi wange ne baŋŋamba 26 buli mwezi. Kati ab'omu nsi endala simanyi naye noonyawo ne mukwano gwange yatereka ssente ze ng'ali Oman yagulawo akawunti ye yayogera ne boosi we n'agulawo akawunti n'ateekangamu ssente yali agenda okudda e Uganda n'agenda n'akola ki n'agenda n'aziyo n'agenda e Uganda. So mukwano batona nga twesiga bakamaabo tosobola tereka ssente munda tosobola tereka ssente Uganda osobola akawunti n'okola ki n'oterekamu ssente zo. Kati n'ekirala njagala yisawo kano akantu nti waliwo kazini wange yaŋŋambye nti nno abantu abali mu US tebasobola kasindika ssente Uganda. Waliwo abafere abagezezaako okuhakinga ssente nga zikoma mu kkubo nga tezigende oba bazifuna batya simanyi. Kati yadde azisindikira mutabani we kati yatuuse esente ne zibulira mu mukubo. So kati bamikwano kati naffe twagala sindika simanyi oba byebimu bigenda okuba so tulina okusabira ssente zaffe zitugenda okukola. Ngenda batirawo wano ka vidiyo nga ono omuwala annyonnyola engeri mukamaawe gy'amubanga mu ssente. Ogera ku mulamwa gw'abaana bano abasiranidde ku kisaawe bebaafeze bebawadde tiketi enfu bebayananedde pasipooti zaabwe kyogerako wendi ekyokufojjalinga etiketi kituufu abantu bano babikolera ddala. Nze bosi wange nga nankajja yanfera emirundi n'emirundi ng'agenda mu kompyuta gy'akolera n'akubya ebipapula n'abindeetera n'aŋŋamba ssente azisindise Uganda naye nga ssente aba tazisindise naye baakulaga nga ne namba kweri okukwata enamba eyo gye baweereze ekipapula bagende bagyeyo ssente pinikodi yeeyo nga mu butuufu abaana okutuuka mu banka e Uganda nga ssente tezibawa nayo. Ekitegeeza bafferera ddala abantu ba wano bafu nnyo baffere bannange. Era nze saakitidde bwe nawulidde abaana balajana balina airtiketi enfu bituufu baali bakoze. Nze omusajja yakinkola kumala emyezi ng'ena naye mbiwumanga bwe yanferanga okusooka n'ogwokubiri ogwokusatu ng'azisindika ebya ddala bwe yanfera okusooka n'ogwokubiri ogwokusatu ng'azisindika ebya ddala
naye nga mukunkadde amasente zakuwadde mu lunaku lw'omwezi nga lumu amazima gennyini zituuka nga 21 ng'omwezi gunaatera okuggwako gw'olimu omulala. Bwe batyo y'enkola yaabwe kitegeera. Okay, kati ndowooza omuwala mumuwulidde byebyo nga bwe muwulidde ako ka vidiyo. Kati nga mukwano tona subscribinga, please subscribe to my YouTube channel. Mukama abampeera omukisa. Yeah.